balamusiza nnyo basisebo ne banyabo bali ku abampulira kaakano nina amawulire malungi olunaku lwaleero akawungezi ka leero kubanga tuli mu mbeera abantu bagamba Mukama akoze eki nti atwerabidde Mukama anerabidde Mukama takwerabidde ayogera mu Isaya mu nsula eyanamu omwenda n'olunyiri olw'ekkumi n'ennya nti Sayuni n'ayogera nti Mukama anerabidde Mukama andese Mukama ayogera nti omukazi ayinza okwerabira omwana we omukazi ayinza obutasaasira mwana wa ndaye bonna bayinza okukikola oba ne babaleka naye nze Mukama Katonda neerayidde siyinza kukwabulira ŋŋenda kubeeranga naawe buli gy'olaga yonna nja kubeeranga naawe kwogamba embeera gye tulimu embeera si nnungi abantu Mukama Katonda bavuddeko Katonda tatuvuddeeko era Katonda takuvuddeeko alaba byonna ebikolebwa alaba ebinkolebwa kale n'olwekyo nkutegeeza nti weesige Mukama mu mbeera yonna gye tulimu kubanga tulinga abaana ba Isirayiri bwe baali nga babatulugunya babakoze obuddu babazimbisa amayumba olw'okuba mmere naye Mukama n'agamba nti leero mpulidde okukaaba kwange kw'abaana ba Isirayiri